kasinga baleta emwanye sente zali zigule mwanyezo ezagule mwanyezo kumana aladiswe bukomansimbi Dr. Sazil Nsubuga Mayanja avumiride ekikola kyabatuuze ekyokuzira endoka z'emmwanyi ezabaweebwa government mukaweefube waayo ow'okubajja mu bwavu ne basalawo okuzisuula kasasiro tukivumirira nti omuntu waba tayagadde kintu takisabye nga teri yaba kisabye ate n'ofiiriza abadde akyagala ate n'oteka n'okigabira ate yaba tatakoze ki takyeterekedde ekyo kiba kikyamu so tugenda kulaba nga tukakasa nti abantu abafunye be baabaasaba ate abo ababadde tebatasabye tebabasaanye kuweebwa bintu bye batakoze ki okwogera bino kiddiridde abatuuze ku byalo Kitanda, Kisambwa ne Budda ebisangibwa bukomansimbi okuvaayo ne bazira emmwanyi ezabaweebwa gavumenti mu kaweefube waayo okujja abantu mu bwavu nga bagamba nti emmwanyi tezibala. Singa papa wa kibagala abantu abavubuka betanidde nnyo okulima ennyaanya naye singa babaleetera eddagala ly'ennyaanya ne babawa eddagala oba ebigimusa fe kati nze nina mukwano gwange yettanidde nnyo okulima emmwanyi naye bambi nga talina bigimusa singa batuwa ebigimusa ne tukulaakulanya ne tugimusa ebirime byaffe kyandibadde kikola amakulu. Wetutuukidde ku byalo bino tusanze ezimu ku ndoka z'emmwanyi ezisoba mu bisatu nga zaasuulibbwa ku kasasiro wamu ne mu myala nga n'abamu baasereka ku bifugi era wano we batottoledde egimu ku mivuyo egyetobese kugaba emmwanyi zino wakati mu kutulambuza ezimu ku nnimiro zaabwe nga n'abamu basazeewo okudda mu kulima vanira. Emyaka ena teyina gyeraga eneebuuza abasimbye ku luno bonna emmwanyi zaabwe zeyina gitaano naye ezaffe tezikola ki zina gyeziraga neebuuza batugwa pikipiki. Bano basabe bekikwatako okubawanga ebintu bye basobola okukola n'okukozesa omuli ebigimusa kibasobozese okwejja mu bwavu nga ne bazitunda bo ne bafunamu ssente kyokka nga tezirina kye girenda kukola amakulu tegaliiyo bawa abavubuka ebirime bawa abavubuka ennyaanyi abakyala balina ebibiina byabwe singa baleeta ssente ezo nga mu byalo ng'eno. Tom Mugerwa ssentebe wa Kawoko obuzibu buno abutadde ku butamanya obuli mu batuuze nga bwe baabayitedde obutafaayo ku mwanya ezabaweebwa era wano waasabidde gavumenti okutegeka emisomo okusobola okubangula abatuuze bano. Era twagala nnyo emisomo kuba babonye gye twabadde gye twavudde ku misomo omukyala weeyo gye twabadde mukyala mulimi nnyo mutuufu era abantu bo waggulu bajje batusomese ku misomo naddala egyagulikaliki egy'obulimi batunnyonnyole embeera bwe yeetaagisa kyalibadde kikolebwa naye abantu bo waggulu nabo owandiika ku mabaluwa b'obawandiikidde teri bajja kusomesa ku misomo ng'egyo kuba omuntu wa wansi yasigalira kukola ebyo ekivaamu mangu ssente naye nga bw'okirabirira kivaamu mangu ssente. Amannya Mugerwa Tumu Ekyeyamaani we Kawoko Kikaawero.